Leo tukulete di kampuni yekozi emere yenkoko wamu nebyennyanja ssaako n'okulaga engeri y'okulunda enkoko mu ngeri ennungi eya Uga Chick Poultry Breeders. Bano abasanga okusibe kyabwe Magiina Mulonge bakulaze emu ku mmere y'enkoko ssaako n'ebyennyanja ey'omulembe ebikikiriza ensimbi z'omulunzi n'okusobesa by'alonda okukula obulungi. Damba Godfrey nga yalondoola omutindo mu kampuni eno oba muyite quality controller ategeeza nti obulunzi bulungi wabula ng'abantu abasinga ababukola bafiirwa ensimbi nnyingi nga kino kiva ku kika ky'emmere gye babiwa nga n'oluusi tebasomeseddwa. Basobole okulaba nti okufuna mu kulunda enkoko okulunda ebyennyanja onookikola otya, onooliisa otya, ebintu byaffe bino okusobola okuganyirwa, osobole okuba ng'osobola okukola amagoba. Ono w'asinzidde n'akoowoola abalimi n'abalunzi bonna n'abo abaagala okulima okujja mbungi ennambaole okusobola okusomesebwa wamu n'okulagibwa emmere y'enkoko n'ebyennyanja ennungi. Bizinensi tugyagala naye abasinga tugikola nga tetugikoze mu butuufu bwayo. Kati tukunga abantu bajje basobole okuyiga ddala bizinensi eno omuntu bw'aba wakugifunamu alina gikola atya, biki by'alina okukola, biki by'atalina kukola. Bano batutteko gye balundira enkoko zaabwe ez'ennyama nga batulaze enkoko za wiiki 5 zokka wabula nga zino zituuse okuliibwa. Kyazze Hassan nga yalondoola emirimu ku faamu eno ategeeza nti enkoko zino zikulidde mu bbanga ttono olw'okuba nga ziweebwa emmere ey'emirundi esatu oba kiyite phase 3 nga kino kiziyamba okukula obulungi wamu n'okufuna ennyama. Abane bibungo byanjawo kungoa nesata abane bibungo nayo byanjawo kyokufuna omutindo gw'enkoko gwekyo. Joseph Setimba yakusakidde gwe nkulwabukedde TV.